Ekyalo Nnyendo. Lwaki bakituuma Nnyendo? Abawangaalira mu Nnyendo awo mbatumidde, waliwo akatundu ke bayita Misaali. Abawangaalira Bannamasaka, Nnabuddu, mwenna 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 n'ebitundu ebiriraanye awo. Nnyendo. Nabagamba bwe nali nnyumya ebyafaayo olumu ne mbategeeza nti olwaleero we bayita Nnyendo waaliwo akabira waggulu aye Misaali kati we bayita Misaali waaliwo akabira nga bakayita Misaali kaali kabira ke kaali kayitibwa Misaali naye olw'enkulaakulana y'ensi akabira ako kati tosobola kasanga osanga mayumba g'abantu n'olwekyo Bannabuddu muzimbye Masaka n'Nnyendo mumuzimbyemu nnyo kale katubeebaze gwato wange gutaliko mpeera kugenda nakwebaza naye nga mu kabira ako akayitibwanga Misaali mwalimu oluzzi oluyitibwa Butambogo era Kabaka Jjunju olw'okuba bwe yatabaala abanyolo abaali mu biseera ebyo mu kitundu ekyo n'awangula yawummulirako mu kabira k'Emisaali era n'anywawo amazzi yaganywesa lwendo kubanga ebiseera ebyo mu baalimangamu nnyo Ennyendo bwe luba lumu luba lwendo bwe ziba nnyingi ziba Nnyendo kakati ne kafuuka kalombolombo olw'okuba nti Ennyendo zaali nnyingi mu biseera ebyo nga ebiryo ebivaako Ennyendo bingi kafuuka kalombolombo kubanga oluzzi olwo Butambogo lwaliko Ennyendo nnyingi era kafuuka kalombolombo nti Kabaka yenna buli lwe yakyalangako buli lwe ya Kabaka takyala buli lwe yalambulangako ebitundu ebyo Buddu nga bamuwa lwendo olulala ng'anywerako amazzi ku luzzi olwo oluyitibwa Butambogo ng'anywerako amazzi ku luzzi olwo Butambogo ne kafuuka kalombolombo akakulu mu Bwakabaka bwa Buganda era ekitundu ekyo kyonna kyayitibwanga Misaali olw'akabira akaali akaalaalavu era akabambaavu mu bitundu ebyo naye baakikyusa erinnya ku miyunju baakituuma Nnyendo nga kiva ku nnyendo ennyingi ezanywerwangamu amazzi olwaleero abantu abawangaalira Nnyendo si bangi abamanyi lwaki baatuumawo Nnyendo kuba abamu baakyalayo baagendayo bugenzi ne babeerayo oba abamu ekitundu ekyo bakiwulira buwulizi nga kyogerwako kinviiramu mu Nnyendo nviiramu mu Nnyendo eyo waliwo n'akatundu ke bayita Nnakayiba nja kunnambayo ku byafaayo by'akatundu ako ke bayita Nnakayiba abamu bakamanyi Nnakayiba abawangaalira bo bakategedde naye nga Nnyendo kyava ku Nnyendo empitirivu ezaali awo kankomeko wano kubanga balidde empango nga abali abakkose sijja kuloolera nkunga nga abebugga balyansiibulire wano.